Mchitundu chafe chawe de tolabi inga musajja mkulu ono Godfrey Binaisa avudde e London inga afuse muna mateka. Iranga afuse muna mateka wa Lincoln ini mulukumuru indata no mukaga. Buyakoma umu gwanga, ono ya ingi debio kufuzi iranga mukasera oke gwanga liali de tekira tekira kufuna wetu waze. Bwato Binaisa na ingira Uganda National Congress ya vamu UPC. Binaisa yafuka Anthony Jini ya sokira dalu wa Uganda mulukumuru indankaga mwebili. Ulu mchisele echo, omugendo gwa Kabaka yekaba mkubali mubali siba mativu. Ngachale tidaba mkubawa gizibo omugendo gwa kwali musazi. Bulasio kavuma sako na balalo kubiranga basale dilo neba ingida UPC. Iranga mkusala kwa bani dilo chale tidaba Binaisa kubiranga ya firwa. Abasale dilo banobani nya Binaisa sako ni mengo. Okubiranti Buganda yali yurekeda akasera akazibu. Olw'ensonga nti omugendo gwa Kabaka ekensonga ze baali basabye zikolebweko tezaatuukirizibwa okuva mu kago gwa UPC saako ne Kabaka yekka. Wabula ebingira yavaayo n'ategeeza abaali bawakanya Binaisa n'abategeeza nti ne bwe banaasala eddiiro tewali kye bagenda kukyusa mu UPC saako ne mu Buganda. Ebingira banera n'abategeeza nti ne bwe banaawamba obukulembeze bw'omukago gwa UPC ne Kabaka yekka okubujja ku Binaisa tewali kye bagenda kuganyulwamu. Olu Binaisa ye kye yakola kwe kubeera nga kakkanya abawagizi b'ekibiina kye Kabaka yekka abaali beeyita bawejjere nga bakulemberwa Eriyabu Lwebuga yali mukwano gwa Binaisa. Olumengo bwe yakitegeera nti Lwebuga ono yeenyigidde mu gimu ku mirimu gya Kabaka yekka baalagira akwatibwe era bwe batyo ne bamuggalira. Wabula Anthony Jino mu kaseera ako musajja mukulu ono Binaisa yalagira ssabawabi wa gavumenti okubeera nga ajja emisango ku Lwebuga era bamutemu. Oluvannyuma mwezi ogwokusatu mu 1963, kabineti ya Buganda yavaayo n'erangirira nga teyebuziza ku UPC. Binaisa yadde Masembe Kabale yali owa Kabaka yekka. Musajja mukulu ono Masembe Kabale, tugenda mulaba mu mboozi eddako eyogera ku Kakamega Club. Obulanga yali musajja Muganda alina ssente ezitalina alina ng'era muwagizi wa Kabaka nnyo. Kabineti ya Buganda kye yalangirira kwali kubeera nti bagenda kusazaamu omukago gwe baali balina ne UPC babeere nga bagukola ne DP. Obote olwawulira ebyo yateekateeka meeting ey'abakulu mu kibiina kye UPC basobole okwogerezeganya ku mukago gwabwe ne Kabaka yekka. Wabula ono meeting yagikuba nga ne Binaisa tebamuyise yadde okumwebuuzaako ku nsonga eyo. Era nga meeting ewedde, awatali na kwebuuza ku Binaisa oba kumutegeeza bano baavaayo ne balangirira nga Kabaka yekka. Ni bwana abakyusize enkolagana yabwe n'abajjako ababaka ne bakolagana ne DP. UPC tejja kuva mu buyinza. Olu mu kaseera ako Binaisa ne Masembe Kabale bali balekeddwawo nga tebamanyi kye bagenda kukola kubanga buli ludda lwali lutandise okuwaga nga ate bano tebabanyigira mu nteekateeka zaabwe. Masembe kye yava asaba Kabaka amukkiriza abeere ng'awummula emirimu gye yali akola mu Kabaka yekka. Wabula ate ye Binaisa n'alemerako n'ategeeza nga bw'ajja okusobola okukakkanya embeera eno. Binaisa nga Anthony Jino, abantu bangi bamuteeka ku nninga ave yannyonnyola ebigambo bya musajja mukulu Milton Obote bye yali akoze nti tebajja kuva mu buyinza yadde Buganda n'ebyo bajjeeko ababaka nga tebakyalina busobozi kubeera nti be bakulembera eggwanga lino. Wabula yadde Binaisa abantu bangi baali bamuteddeko akazito olw'ensonga eyo. Wabula nga yagaana okuvaayo mu lwatu okwogerako eri eggwanga ku nsonga ya musajja mukulu ono Milton Obote okutiisatiisa okujjawo okusemateeka. Wabula kye yakola, ono abaali beemulugunya yabayitanga ssekinomu okugenda ku woofiisi y'okubeera ng'abannyonnyola. Amazima gali nti abantu baali bangi abeetawulanga ku woofiisi ya Anthony Jino okubeera nga bafuna okunnyonnyolwa era ng'abasinga obungi bonna musajja mukulu ono Binaisa yabawanga endowooza ya njawulo. Bonna ne bavaawo nga bamativu ku nsonga y'Obote ne UPC okutiisatiisa okujjawo ssemateeka. Yadde nga Binaisa yasobola okukakkanya ebiwayi byonna ebyali byeraliikiridde nga kw'otadde ne Buganda, naye amazima gali nti ssemateeka w'eggwanga kw'otadde ne demokulasiya byali biri mu katyabaga. Era olwo mu Juni wa 1963, Binaisa ono yeesanga ng'ali mu kattu olw'Abanyoro okuvaayo ne bategeeza nga UPC bw'erina okubeera ng'etuukiriza ekisuubizo kyayo ku masaza agaali gabula nga bwe baali bakiteesezzaako mu London Conference. Mu London Conference, Binaisa yali atadde akawaayiro mu ndagaano nti Buganda ejja kusigaza amasaza gano okutuusa nga gavumenti emaze okugeddiza. Mu London Conference, Binaisa yateeka kwa kwakulizo mu ndagaano eyakolwa nti Buganda ejja kusigala nga yeyina obuyinza ku masaza gano
mchisera chona gavumeti wenaba tenaba kugediza. Iranga Binaisa ono yali akakasizza Bunyoro ti gavumeti mu bwangu bw'ekitalo egenda kubanga yeddiza obuyinza bw'amasaza ago Buganda ge yali erina. Era Binaisa y'omu yali akakasizza Buganda. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Era Binaisa y'omu yali akakasizza Buganda nti amasaza ago agabula gavumenti tegenda geddiza mu bbanga omukago gwa UPC ne Kabaka yekka gye gunaamala nga gukyaliwo. Wabula gavumenti ya Buganda yateeka Binaisa mu kaseera akazibu bwe bavaayo ne balangirira nga bwe batayinza kukwata amasaza ago okubeera nga bagawa gavumenti ey'owakati. Olw'okuludda luli olwa Bunyoro nabo ne bavaayo ne bajjukiza gavumenti nti yabakakasa nti mu bwangu bw'ekitalo egenda kubeera nga yeddiza amasaza ago. Olwo Binaisa ne yeesanga ng'ali mu kulwana entalo omwali olw'amasaza agabula ekiwayi ky'abawagizi ba Kabaka yekka DP Sacco ne UPC mu Buganda nabo baali batandise okweyogerera ebisongovu olw'ensonga nti musajja mukulu ono Binaisa yali atadde obukwakulizo mu kago gwa UPC ne Kabaka yekka olabika nga bwali buzibu kutuukiriza. Era nga mu kiseera ekyo ekitundutundu ky'emisango egyali mu kkooti teekako n'abantu abaali baggalirwa mu makomera ga Buganda bagalirwayo lwa nsonga z'ebyobufuzi. Era nga Buganda yali ekozesa poliisi yaayo ne kkooti ezaayo okubeera ng'ewozesa abantu ba DP n'aba UPC. Binaisa kye yakola kwe kulaba ng'ebizibu bino byonna bimalawo n'ebbago lye yatwala mu paalamenti. Mu bbago lino yali ayagala kulaba nga gavumenti ey'owakati yeeyongera okubeera n'obuyinza kusiga eddamuzi ng'era ayagala gavumenti ey'owakati yebeebeera n'obuyinza ku kkooti eziri mu Bwakabaka ogezanga Buganda. Wabula ate wano Binaisa yeeretera lutalo lulala kubanga bwe yali mu London Conference yali asuubizanga kkooti eziri mu bitundu by'Obwakabaka bwagenda okuzongera amaanyi era ng'ono yaggulawo ne kkooti ey'owaggulu mu Buganda. Kyokka ebbago lye yali aleese yali likendeeza bukendeeza buyinza so si kubwongerako nga bwe yali asuubizza era ng'ayagala woofiisi ye yebeebeera n'obuyinza obusinga naddala mu nteekateeka z'amateeka n'engeri emirimu musinga eddamu z'engeri gye gitambulamu. Wabula teyasobola kubeera ng'ayitamu n'ebbago lye nga babaka ba UPC Sacco ne DP abava mu bitundu eby'enjawulo ebya Uganda baagoba ebbago lino. Ng'ekyaleetera Binaisa obuzibu ekirala kwe kuba nti bwe baali mu London Conference yali ategeezezza nga Bwakabaka bwe bagenda okubongera ebitiibwa Sacco n'obuyinza okusinga abakulembeza abalala bonna abatali bannono. Era ng'ensonga eno abaali bakiikirira Bwakabaka baajanjula mu meeting gye baalimu ne Milton Obote. Mu meeting eyo Binaisa naye yalimu wabula n'ategeeza nti ey'ensonga okugikolako ajja gikolako naye kasooka amaliriza ekisuubizo kye kye yali akoze eky'okubeera nti Bwakabaka bafuula abakulembeze b'eggwanga. Wabula bwe yali ng'ayanjula ebbago lye mu paalamenti okufuna agenda okubeera head of state ng'adda mu bigere bye yali gavana jino wa Uganda Sir Walter Coates musajja mukulu ono yakozesa akakodyo era nga muno mwe mwali n'ensonga y'okubanga gavumenti ey'owakati eddiza obuyinza obwesiga eddamu z'okwetoloola Uganda yonna. Wabula Milton Obote kino bwe yakiraba nga Binaisa ali mu kweyongera maanyi akalika wa Antony Jeno obuyinza obw'okubeera ng'asobola okulagira ssaabawaabi wa gavumenti. Ebyo nga biwedde waliwo meeting yali emirimu bakatikkiro bonna okuva mu Buganda Sacco ne ba district secretaries abaali bava mu bitundu ebyali tebiri mu bitundu by'Obwakabaka era nga meeting eno yatuula mu kitundu eky'ejjinja basobole okubaganya ebirowoozo ku mbeera y'ebyobufuzi eyali mu ggwanga. Wabula bakatikkiro ne ba district secretaries bano tebaafaayo okubeera nga boogera ku nsonga y'okuba nti Binaisa Obote n'ebibingira bye bafuuse ekizibu mu ggwanga. Wabula baneesira baaliisa ku nsonga zaabwe bennyini okwali ebitiibwa byabwe okwongera Bakabaka baabwe ebitiibwa n'abalangira abakulembeze b'ennono mu disitulikiti ez'enjawulo geza nga Woni Nyakyowera ng'one emulimu ly'Obweteeso n'abalala. Binaisa naye yali mu meeting eyo olwo naye yayanjula ekirowoozo kye eky'okubeera nti Bwakabaka bwe baba bafuuka ba heads of state. Wabula Binaisa ate yayongera okubuzaabuza abakulu bano abaali mu meeting ate bwe yaddamu buto okubeera ng'ayanjula ensonga ezaali tezinnaba kubeera nga zituukirizibwa
ngazali mundagani ya kole wa London Conference. Obula Binaisa ate yayongera okubeera nga abuzaabuza abakulu bano abaali mu meeting. Bwe yaddamu buto okubeera nga yanjula ensonga ezaali zaakubaganyizibwako dda ebirowoozo. Era ne baziteeka mu ndagaano eyakolebwa nga batudde mu London Conference kyokka nga zaali tezinnatuukirizibwa. Wano abakulu abaali mu meeting kye bava bawakanya endowooza za musajja mukulu ono. Era bo ne bayisa ebirowoozo ebyabwe. Bano era ne balonda akakiiko akaakulemberwa Mr. Mwangu yali Katikkiro wa Busoga. Babirenge biteeso byabwe bwe bateeseza babitwala butereevu ew'obuteeso si kuyita mu Binaisa. Ebimu ku biteeso bye bakkiriziganyaako kwe kuba nti gavumenti erina kusigalako ebyo byali bituukiddwako mu London Conference. Era bano ne bongera okukkaanya nti abakulembeze okuva mu loko gavumenti nabo balina okwetaba mu kulonda head of state. Bano baagaana ekiteeso kya musajja mukulu ono Binaisa okubeera nti abakiise mu paalamenti bokka be balina okulonda head of state omuggya. Kyokka ibingira bwe yayogerako n'omugabe wa Nkole, Binaisa naye n'ayogerako ne Kabaka wa Buganda ebiteeso ba Katikkiro ne District Secretaries bye baali bayisizza bano baabikubamu ebituli nga Mwangu tannaba na kubitwala wa Milton Obote. Obwakabaka bwa Nkole ssaako n'obwa Buganda ate bo baakyuka ne basalawo okubeera nga bawagira ebirowoozo ebipya bya musajja mukulu ono Binaisa okubeera nga Paalamenti y'eggwanga yokka yeyina okulonda head of state. Mukadde ako Binaisa ali tannaba kubeera ng'asalawo kitiibwa kye kigenda okuweebwa head of state olw'ensonga nti ekitiibwa ky'obwa pulezidenti kyali kitunuuliddwa ne bakizuula nti kibeera kitiibwa kya wansi bw'ogeraageranya ne Kabaka. Weewaawo nga ssemateeka yali ewadde Buganda obuyinza okubeera ng'olukiiko ddo lujja kusalawo ekitiibwa ekinaaweebwa Kabaka singa omukago gwa UPC ne Kabaka yekka gunaaba gumulonze okubeera omukulembeze w'eggwanga. Kyokka ate okulwanagana kwabalukawo nga Muteesa tannaba na kubeera ng'alonda okubeera head of state. Ngira okulwana kuno kwali mu lukiiko lwa Buganda bwe baali nga bagezaako okufuna ekitiibwa eky'okuwa Kabaka ng'afuuse head of state. Poliisi yayitibwa okujja okubeera ng'ekkakkanya ebiwayo ebisatu ebyali mu kulwanagana ng'ekimu kyali kiwakanya Kabaka okubeera head of state olw'ebiwayo ebirala bibiri nga biri mu kuwakana ku kitiibwa ekiyinza okubeera Kabaka singa bafuuse head of state. Bwete embeera y'ebyobufuzi bwe yali mu ggwanga Uganda akaseera ako wabula nga yali aleese ebizibu bino byonna mu ggwanga ye Antony Jeno Godfrey Lukongwa Binaisa.